Kusinira oyo Mukama, haleluya, tuze wano kutendereza Mukama, haleluya, tuze wano kutendereza Mukama, haleluya, tuze wano kutendereza mu, oh tuze wano kutendereza Mukama, oze wano, haleluya, Mukama omulungi yeebazibwe, haleluya. Yes, so now we are done with the breakfast. We are done with the breakfast. Now, time for the Bible study. Yes, so do you have a Bible? Let me ask you, do you have a Bible? When did you last read the Bible? How are you, pretty Leah? Ogambo tyo mulungi. Let me hope you're welcome, Mama. Waddayo sakulabako. Yes, so you're most welcome, everyone. I'm sorry for the minutes as same. We always start by 9, but I'm saying ebisinga munange. Nga womanya bitataganyiza. Yes, hallelujah. Aha, woba olina Bible, that is a good thing, Leah. So tegeka Bible. Rita, how are you, Liverpool? Ogambo otya, let me hope you're well. Yes, I was wondering where mommy is. I know. Obadde olowooza n'olwaleero no, today I had to promise, so today I had to make it. Oba kiki. Hallelujah. Yes, I'm so fine, thank you, dear. Amen. Okay, well, if you're well, that is good. So tugende natera mu kusaba twaniriza omwoyo wa Mukama yeegulumize ekitiibwa kye tukirabe tugende tusome Bible. Hallelujah. Today we are not here for prayers, we're not here for anything, but we are here to get the Bible. What does the Bible say? Hallelujah. And have you ever read that scripture? What did you understand in it? Hallelujah. Yes, so we are going to be sharing. Remember when we are in class, fena tubaamu nga tuyiga. So there will be some quiz, there will be some questions. Yes. Obeeko by'oyiga munnange ebyewuunyisa. Hallelujah. Luli nabaleetera Bible study ey'abakulu. Amu ne bagamba, mami otubuzizza, nga mbasomesa BBC, mbasomesa BED, mbasomesa Bible, mbasomesa New Testament, mbasomesa ebintu ebimu abaana ne baŋŋamba nti mami otusse busifeeyo. Amina. Nentegera ne ngamba owaaye kati era Mwoyo Mutukuvu gyambuze gyantutte. Ne mugamba Mwoyo Mutukuvu abaana abo bakyali mu mazzi g'abato. Baagala kuwugira mu mazzi g'abato. So tujja tubateeka mazzi ag'abato. Okusanga tutuuseeyo eri. Okitegeera? Yes, so nateera akaseera kano. Microphone ekola bulungi. Amina, microphone ekola bulungi. Lero tukozesezza microphone y'Omuchina. Kansubire yeekola bulungi. Mumpulira bulungi. Wenviirako muŋŋamba tetukuwulira ne twanguwa ne tutereeza ebintu. Amina. Okay, twewombekeko tusabe twanirize omwoyo wa Mukama yeegulumize. Haleluya. Katonda wa Ibrahim, Isaaka ne Yakobo ogulumidde ku Namulondo yo, tukuwa ekitiibwa, tukuwa amatendo omuyinza w'ebintu byonna. Tukwebaza taata gwe atukulembedde mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo. Weebale gwe atulese akaseera kano era gwe Katonda agaba amagezi. Mukama twagala taata otuwe okwolesebwa mu Bayibuli gye tugenda okusoma ssebo. Kubanga kino kigambo kyo tubikkula amaaso otulage ebyo bituufu by'oyagala tutegeere ebyawandiikibwa ssebo mu kigambo kye kitukuvu. Ayi Katonda waffe, tugaana enkwe z'omubi ezitataaganya ssebo, tugaana bidiversion by'omubi byonna. Era kabaka w'abakabaka omusumba omulungi maamira ssebo, obeeko by'otubikkulira, maamira ekitiibwa kyo kirabisibwe, maamira obeeko by'ojjawo, maamira otukwasa ebigambo bino. Ayi kabaka w'abakabaka, era nga tera tunakuddiza ekitiibwa n'amatendo ssebo. Era mukwano gwange nvaawo ekisa kyo kyerage. I decrease, you increase, Jehovah. Natera Mukama service eno tugiwongayo wansi w'endagaano y'omusayigo mu Kristo Yesu mwe tusabidde na buli sekinomo n'addamu nti amina. Haleluya. Mukama omulungi yeebazibwe. Amina. Leero kakwizi leero tugenda mu kakwizi ki? Amina. Leero tugenda mu kakwizi ki? Leero ate bino ebibuuzo mmwe mugenda katusooke na kakwizi. Pozi twagamba bisi kitegeeza ki mu Bayibuli? Olaba kabisi ng'okalabe mu Bayibuli kategeeza ki? Gwe wenna ali eyo oba wali mu kibiina. God bless you dear. Leah, Mukama akuwa omukisa. Hallelujah. Bisi etegeeza ki mu Bayibuli? Bake kirasi mwetuli. Ate eddi. Hallelujah. Ate eddi etegeeza ki mu Bayibuli? Amina. Katulabe. Pozi twagamba
Okay, that is good. Wama waisedda wama muli basomi balungi. Pozi twagamba omutume Po yawandiika ebitabo bimeka mu ndagaano empya. How many books did Apostle Paul write? Apostle Paul yawandiika ebitabo bimeka, ebbaluwa mmeka? Ninze byammwe. Daisy. Ninze byammwe. Daisy. Nako kataba kaka New Testament. Hallelujah. Atenyi. Atenyi mwali mu kirasi. Obugalo bwa Atenyi buli wa. Wamane Rita. Mwe muli mu kirasi. Abaana mu kirasi mwebali. Pozi twagamba ebitabo by'enjiri mu ndagaano empya birimu bimeka? Books of the gospel. How many are there in the Bible? In the New Testament? Let me see. Tulinamu ebitabo bimeka ebyenjiri? Tuli mu kakwiza akatonotono. Yes, Rita yakifunye dda. Bitabo kyebyo. Bitabo kyebyo. Ebyenjiri bitabo ki? Let me see. Leka ndabe. Bitabo kyebyo. Luke, John, Mark, Matthew. Wow. Obugalo weweeko ku bugalo. Hallelujah. Pozi kitabo ki ekiri mu ndagaano empya eky'obunnabbi? Kitabo ki ekiri mu ndagaano empya eky'obunnabbi kye twalaba ekyogera obunnabbi ebirijja mu maaso? Kitabo ki? Wow. Mwe nga tulina bakabejja wano. Ekitegeeza amazzi tegaali mawanvu ga bonna. Waliwo abali mazzi amanvu, waliwo abali mazzi amatuufu. Hallelujah. Kitabo ki ekya history of the church? Kitabo ki ekya history y'ekkanisa? Kiwoba oyagala ogenda okusoma ku church gye yaviira. Kitabo ki? Atenyi ye kirasi yagirimu. Mama ne giant wuya abaana mwali mu kirasi. Kati lwaki mwandi bubi nga mugamba naye mami leero kirasi. Leero kirasi azizaliwa. Amina. Yes, mwekubireke engalo. Hallelujah. Mwekubireke engalo. Kristo mulungi yebazibwe. Mwekubireke engalo. Hallelujah. Yes, mwekubireke engalo. Ezengalo nno teweeseera ngalo. Hallelujah. Teweeseera ngalo n'akatono. Teweeseera ngalo. Kristo mulungi yebazibwe. Amina. Yes. Nateera ndowooza Leero kubanga luli twali tugenda ndoza kati nawo oyinako obuntu bwotegeddeko nomanya nti kati zino baluwa kakati zino njiri kati nomanya nti buno bunnabbi nomanya nti kati kino kyensoma kiri wano. Hallelujah. Then njagalo babuzaako Leviticus eri mu gundi ki mu ndagaano mpya oba eri mu ndagaano nkadde eky'Abaleevi? Hallelujah. Eky'Abaleevi. Ndagaano nkadde. Kati olwaleero tubeeko daza byawandiikibwa betuyiga. Abamu tetumanyi byawandiikibwa mu Luganda, amu tetubimanyi mu Luzungu. Hallelujah. Yes, waliwo abamu nga wolusoma tolumanyi. Hallelujah. Yes. Buno obuntu mune bwangungu naye ate ebiseera ebisinga bututawaanyiza ddala. Musumba n'ayogera olunyiriri newekanga nga lukubuze. Kati what is a chapter in Luganda? What is a chapter in Luganda? When they tell you a chapter, bintu bino byatutawaanyanga. That's why twagala tubitereeze. Otegeere what is a chapter in Luganda? Essuula. Thank you so much. Essuula kituufu nnyo ekyo. Kituufu buli wowulira essuula lwakuba tutabika olunyiriri ate olunyiriri yeki ye vaasi. Okitegeera essuula. Ate what is a vaasi nababiddeko dda. Vaasi lwe luki? Lwe lunyiriri. Hallelujah. Lwe lunyiriri. Kati ebiseera ebisinga mu Bayibuli tuyinamu tuyinamu 1 Timothy ne 2 Timothy. Hallelujah. Tuyinamu Timoseewo ekisooka ne Timoseewo ekyokubiri. Okitegeera bitabo ki ebirala bye tulinamu? Tuyinamu Yokaana ye eyina ki? Eyina bimeka? Bisatu. Si kyo? Yokaana eyina bimeka?
bisatu ebyo natugenda kutegeera Yokaana ekisooka kyogera ki Yokaana ekyokubiri kyogera ki Yokaana ekyokusatu kyogera ki Timoseewo tuyinamu then ne Basesalonika Thessalonians hallelujah Basesolians ndoza Basesolians mumanyi bulungi bali bameka biri bibiri ebitabo ebyo hallelujah biri bimeka biri bibiri bameka bali basomyeko ku Basesolians Sosolians mugyetabe nnungi nnyo hallelujah tuyinamu abakolinso Corinthians abakolinso era bw'okiwulira Corinthians be bakoliiso hallelujah lwakuba wano wooba otegedde bagamba abakolinso ekisooka abakolinso ekyokubiri kati tobula nnyo toyina kubula ng'owulidde abakolinso ekisooka immediately kati bakolinso ne Chronicles it confuses us right Chronicles and Corinthians they confuse us sicho hallelujah tutapinga screen bannange olwakuba leero tuli mu kuwandiika mbitegeera hallelujah yes Chronicles and Corinthians bitubuzaabuza hallelujah because Corinthians they are the bakolinso and Chronicles kyekyomu mirembe amen dear Olivia hallelujah yes kati abantu abasinga Amina God bless you dear Leah hallelujah kati abantu abasinga tubula mu Corinthians and Chronicles yes notuuka n'obula noga mube kyemu mirembe kyekiriwa ekyomu mirembe kyekiriwa nga bate bagambye kya mu mirembe tokiwulira tokitegeera n'ogamba ho leero luno mpedde oba kitegeera yes kyekyaba Chronicles amina lwakuba mbagambye nti bayinza okugamba ekisooka oba ekyaki ekyokubiri okitegeera then abakolinso amina abakolinso tuyinawo Peetero eyo zonna Bayibuli biri ebitabo bibiri waliwo n'ebisatu ebya Yokaana hallelujah ate nga byonna bibuulira kirala bikola ki bibuulira kirala kati kummwe abali wano Bayibuli ki gy'osinga okusomamu n'owuliriramu emirembe noganze wengenda mu Old Testament enkolera wengenda mu New Testament enkolera kandabe wano there are people that when you read the New Testament you really feel the old ono agambye old Ella kati yanyumirwa nnyo old kati Ella ayagala nnyo that bitter truth the New Testament abasinga tuba twagala nnyo Old Testament ebiseera ebisinga etera okubanga nkakalimuko New Testament ebiseera ebisinga it's grace hallelujah kisa hallelujah kati wosanga omuntu nga anyumirwa nnyo old yo tayagala kusaagibwako tayagala ate kumuzanyisa tayagala ate mugamba kina tayagala mugamba ayagala zima era abantu abasinga baagala nnyo Old Testament baagala ezima lyokka mbuulira amazima njagala mazima oba kitegeera tonkya musa yes then abantu ab'endagaano empya tuba nnyo mu kisa oba kitegeera grace oba kitegeera twagala nnyo ekisa kisa okitegeera yes naye nga byonna birungi you can't be there with the New Testament yet you don't have the Old Testament jukira the New Testament came from the Old Testament oba kitegeera yes so olwaleero I want us to go and talk about forgiveness nga tuli mu Bible study olwaleero tugenda mu kitabo tugenda mu Bayibuli zaffe forgiveness hallelujah gamba okusonyiwa si kwenenya wabula okusonyiwa hallelujah gamba okusonyiwa tapinga gwe screen ela agambye awo mami awo hallelujah let me see someone who finds it very hard to forgive. Yes, we are there. You know, when we come in the presence of God, always we don't lie. So wano wetubeera wano tetuwekweka tugezaako, we are in a healing process. Remember, a church is a hospital. Okitegedde ekkanisa ddwaliro. Oba okitegeera wabaawo eyakawona, wabaawo atannawona, wabaawo agezaako, wabaawo so ojja wano. Don't feel that over for you or baba nange nayo. Be you. Yes, be you.
Be you, because you're mpola mpola ojja kutuukayo. Hallelujah. Yes. Amina, tudde kino ekigambo kyange. There's that one person akyaganye. Nkitegeera babakola bubi. Yes, ebiseera ebisinga biruma. Yes. Waliwo omuntu akyaganye okuva ku mutima. But to forget all need grace. So there are people also who say that I forgive, but I don't forget. You've not forgiven. You've not forgiven. Because forgiving, it requires you to forget. That even if they talk about something, tears don't come out. You let it go. You let it go. Forgetting is my problem. Obachitegeera. Yes, waliwo abantu abakifinding nga it's very hard. Hallelujah. Yes. Natera, why is it forgiving very important for every Christian? Hallelujah. Lwaki okusonyiwa kutwetaagisa nnyo nga abakkiriza? Because today I came to this Bible study because many people, we are in a life whereby there are things that the devil comes n'atwambula amafuta. Kye bayita obusungu. Oba okitegeera. Sitaani akuleetera omuntu mu kaseera k'ogenda okubotola. N'omera omutima ogw'eggume. Okitegeera, n'omera omutima ogw'eggume. Taata w'abaana abamu bazadde bammwe. I don't know what that person did to you, but era kiba kinene kyaba yakola. Naye mbadde mbasaba mu buwombeefu. Tusonyiwe. Yakulya ssente. Yali muganda wo. Yakwagalira bbaawo. Yali taata. Alina bye yagamba, ebigambo ebyo nga bikyakusala ku mutima. Badde nsaba tubajje ku mitima. Mulaba mutya bannange. Yes, think about it and forgive. Because it's very important. I have a reason why I'm telling you these things. Era nga bwe tugenda okulaba today in the Bible study. Tusonyiwa abantu bano basebo ne bannyabo. Because batusibye. Wandibadde wala. Oba kitegeera. Wandibadde wala. Ebiseera ebisinga, some people will say, kati nga olaba mama ayinza okuba yasonyiwa. Ebiseera ebisinga waliwo abantu abagamba nze nasonyiwa. Naye nga amazima amatuufu tewasonyiwa. Tugamba nti tusonyiwa. Naye lwakuba omuntu oyo takuli kumpi. Akategedde agambe kaamiina. Lwakuba omuntu oyo takuli ki? Takuli kumpi. Omuntu oyo akuli wala. Kati gw'ogamba wamusonyiwa because you can't see that person. Until this person comes to you. Oba kitegeera, this person comes to you. Nakugamba Leah, badde nsaba onyambeyo n'emitwalo 2. That is when you get to know that you forgive this person. Because in most cases, ne mukama atukema alabe. Oba kitegeera, waliwo omuntu ewatuuka n'akukubira essimu ng'ogamba wamusonyiwa. Nozuukuka Rita, coming from your bed, you get a phone call, and the phone call, it's this person whom you say that you have forgiven. It is your auntie. It is your friend. I don't know the person. Hallelujah. Nga akedde ku simu. Agikeddeko n'agikuba n'ogamba wamusonyiwa. But the phone is ringing. Nga amazima amatuufu. You never forgive. So today we want to speak out. Think about it and speak out from your heart. Ogambe taata omuntu ono omusonyiwa. However yannumya naye kamujje ku mutima. Kamuleke. Hallelujah. Yes, forgive. So why is it important for we child of God to forgive? Let's go to Matthew. Tuduke Matayo 6. Hallelujah. Let's go to Matthew. Hallelujah. Matthew chapter 6. Verse 14. Ninako msomi wa Bible because today I need a reader. Don't worry even if it's English. Tofayo ne weruba luzungu. Come out. Tugenda kubera Matayo 6 essula ya 6 olunywa 14 ku 15. Hallelujah. Era if you're there, just send in your invite nkuyite tujje tusome Bible because today I need a good reader. Yes, njagala omusomi. Don't worry. Vayo muje. Muje twanguye. Okay. God bless you.
Aha, Brenda Uyaze. Brenda Jolie. Brenda Jolie. Yes, mommy. Tugende. Let's go. Matthew chapter 6. Yes, you can't get me? I'm getting you. You can't get me? Okay, Matthew chapter 6, verse 14 says, "For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you." But verse 15. 15. Network yange. The 15. Okay. Network yesu nnungi. Okay, kanzirukeyo. Omanyi ebiseera ebisinga kanzirukeyo. Matayo 6. Matayo 6 essula ey'omu Matayo essula ey'omukaaga. Omanyi tuli bukusoma Bayibuli. Kati ebiseera ebisinga we tuba tusoma Bayibuli. Learn to put ewali kakoma oba kitegeera ewali question mark. Ekyo kikulu nnyo. Bayibuli eno erina ewali question mark, ewali full stop, ewali comma, ewali byonna. So when neiva juka tuli mu Bible study, okitegeera. Bible study buli wogenda mu Bayibuli, webe kuteereddewo era comma. Teekawo comma. Webe kuteereddewo akatonyeze era akatonyeze kasomeremu. Oba kitegeera. Webe kuteereddewo question mark. Era question mark awo kitegeera giteekewo. Hallelujah. Giteekewo. Kristo omulungi yeebazibwe. Okay. Giteekewo. Hallelujah. Kubanga wano twagala kuyiga kusoma Bayibuli nti ne wobereyo n'otuuka mu kanisa bakugamba gundi ani abaddeko ne bamugamba vaayo tusomere Bayibuli. Kati baagala bawulire kubanga muwulira abantu abamu be bajja n'owulira oli ng'asoma. Mukama n'amugamba nti kaakati olina okubeera nga like oba kitegeera ngo oluganda olugumiza. Kristo omulungi yeebazibwe. Naye bwe mutasonyiwenga bantu byonoono byabwe ne kitammwe tasonyiwenga byonoono byammwe. Okitegedde ekintu ekyo? Woba osoma Bayibuli, question mark ogenda giteekawo, full stop ogenda giteekawo, comma ogenda giteekawo. Okitegedde ekintu ekyo? Yes, I don't pick anything, mommy. That's why woba olabanga King James version ekutawaanya, kyova olaba olina ogenda waliwo amplified. Enaku zino ebintu babitereza amplified. Waliwo the New International Version, waliwo the Good News, waliwo Oluganda. Olaba n'Oluganda lulina Bayibuli endala eziriyo. Waliwo Oluganda, waliwo olwa Bayibuli. Oba kitegeera. So olina okufuna Bayibuli ekuggusa n'ekubikkula ekintu. So tudduke ku lunyiriri olwo 15. Lugambye lutya Rita? Matthew chapter 6 verse 15 says, "But if you don't forgive others, then your Father in heaven will not forgive the wrong you do." Okiwulidde ekintu ekyo? Bw'otosonyiwa balala, nawe Katonda kitegeeza tagenda kusonyiwa. So it is very important. Bayibuli yetugambye, oba kitegeera, Bayibuli yetugambye, si bigambo byange obisomye bulungi, nti kikukakatako okusonyiwa abakukola obubi. Are you seeing the importance? Hallelujah. The importance of forgiving. Hallelujah. Tulina okusonyiwagana. Kikulu nnyo okusonyiwagana mwana wa Mukama. Kubanga bw'otasonyiwa ne kitaawe ali mu ggulu tagenda kukola ki? Tagenda kusonyiwa. Kati buli w'oguma Sitaani n'akwambaza obusungu munda mu ggwe. Gamba obusungu.
okitegeera gwe n'okwata ekintu ne kikutuula ku mutima n'okikwata okuva mwaka gumu myaka 2 myaka 3 myaka 4 okyakwatidde maama wo ku mutima okwatidde taata wo ku mutima muganda wo omukutte ku mutima neighbor omukutte ku mutima okitegeera ng'ate olina Yesu munda mu ggwe basebo ne bannyabo ekyovolaba nti bw'ogenda mu maaso ga taatawo ne w'omukabya n'omuga taata naye nze tajja kusonyiwa kwaggwe waakutunuulira you're asking for forgiveness naawe okimanyi totuukiridde but again you're refusing to what? You're refusing to forgive other people. So nga gwe omukkiriza kikukakatako okusonyiwa. Kyovolaba nti sit and forgive. Obalekere Yesu. Bakusobya yes. Balekere Yesu. Balekere Katonda. Bajje ku mutima. Tokoye kukaaba. Tokoye kusibibwa. Hallelujah. Tobikoye. Otuuka n'okoowa kati sonyiwa. Era tudduke mu Befeso, that is Ephesians. Abefeso, that is Ephesians. Ephesians chapter 4 verse 31 tukome ku lwasatu mu bbiri. Abefeso essula ey'okuna olunyiri olwasatu mu olumu ku asatu mu bbiri etugambye etya? Rita otuuseeyo? Nange kambeere nga nsoma mu Luganda. Rita otuuseeyo bya? Yeah, mommy. Ephesians chapter 4 verse 31 egamba, stop being bitter or angry. Don't lose your temper. Never shout angrily or insult anyone. Avoid doing Lugambia. So stop being bitter or angry. Don't lose your temper. Never shout angrily or insult anyone. Avoid doing anything hurtful. 32. Be kind and loving to each other. Forgive each other just as God forgave you through Christ. Amen. Have you heard it? Thank you so much. Have you heard it? Okiwulidde? Gwe naye wasobola okusonyiyibwa Yesu wo. Bale tugane twerabira nti naffe tuli bantu. Bantu mwe mukimanyi nti naffe tulina betunyiiza. Okimanyi nti nno Jesse oyinza okubeerawo nga gw'olabanga omutukuvu naye nga naawe olina gw'onyiiza. Okimanyi nti nno naffe tulina abantu betunyiizizza. Tulina abantu betukoze obubi. Nga naawe amazima matuufu totuukiridde. Kristo omulungi yeebazibwe. Kati ky'ova olaba kikukakatako to forgive. Kubanga naawe totuukiridde. Oyinza okuba olina blaza gwe wasuubiza out. Blaza n'akusindikira transport n'akukola buli kimu n'otagendayo ku out. Waliwo omuntu oyinza okusanga nga yakukubira essimu n'omugamba ekintu amazima amatuufu n'otakituukiriza. Oba kitegeera naffe tutuukiridde. So as you see yourself nga totuukiridde ky'oba kikukakatako okusonyiwa and let go. Basebo ne banyabo, a heart that has Jesus, a heart that carries Jesus, it is a heart with full of compassion. Omutima gwina Yesu gwina okuba n'okwagala, gwina okuba ne understanding. Oba kitegeera gwina okuba nga gutegeera nti waliwo ebintu ebimu ebitagenda kumazaamu kubanga ebyensi bikoma naye kigasa ki gwe okufiirwa omwoyo wo. Haleluya. Mukama omulungi yeebazibwe. Kati ky'oba olaba olina okusonyiwa yakola obubi kituufu nnyo naye kyayita ate naawe era olina gw'okoze obubi. Kati nga naye w'okoze omuntu oli obubi ye n'akusonyiwa naawe sonyiwa. Naawe kola ki? Sonyiwa. Taata w'abaana bo musonyiwe. Ye taata w'abaana bo, teri taata mulala agenda kuba taata w'abaana abo. Amiina. Ye maama w'abaana bo. Wadde yakulyaza amanya, wadde yakwendako, wadde yakola ki? Musonyiwe. Balokole bannange. Fellow Christians, let's forgive. Let's what?
forgive. Nga Yesu bwe yaka ku nsi abange n'atufiiririra ne tusobola okusonyiyibwa okuva eri kitaffe. Rita baddiremu essula egundi olunyiriri olwa 32 tumale tugende ku ki ku lunyiriri oluddako. Leero tuli mu Bible study naye Mukama yampadde kusonyiwa. Ephesians 4:31. 32. Be kind and loving to each other. Forgive each other just as God forgave you through Christ. Just as God forgave you through Christ. Hallelujah. He forgave you through Christ. Wasonyiwa okuyita mu Yesu. Hallelujah. Mukama omulungi yeebazibwe. Ate nga taliiko bbala, teyalina kibi. Naye Mukama n'asalawo kati kwola okwagala okwo ne bakufunita emisumaali n'oyita mu bugubi n'okola byonna n'akusaasira weewaawo osobole okusonyiibwa. Naawe mwana wa Mukama w'osaanidde okusonyiwa oba wasikiriza Yesu okuba omulokozi wo. Leka. Hallelujah. Leka. Musonyiwe bannange. Tusonyiwe. Nga bwe tugenda maaso ga Mukama ku ssaawa 9 ne tumugamba tala twajjamu embuto. Twayiwa omusaayi. Mukama twalumya. Twasuza abakazi abafumbo nga bakaaba amaziga. Mukama twakola bino. Kitange twalya ssente z'abano. Mukama twakola kino. Mukama twagenda ne twayingira ne masabo ne tukola ebirala nga tumanyidde ddala nti Katonda tebimusanyusa. Naye ffe tugenda mu maaso ge. Talina mulundi n'ogu. Bwali kusalira musango n'agamba lwaki wagenda n'obisinza. Lwaki wakola ki? Bw'okyatulako Mukama n'akusonyiwa. Kati naye bw'otyo bw'osaanidde okusonyiwa mulokole munnange. Tusonyiwe abantu bajje ku mitima. Yesu omulungi yeebazibwe. Tusonyiwe nga ne w'omutunulako ogamba nze namwenenya namuleka. Oba kitegeera bye yankola. Namulekera eggulu lye liriramula nze namulekera Katonda. Ate buli we tusonyiwa basebo ne bannyabo tufuna emirembe. Hallelujah. Tufuna ki? Tufuna emirembe. Era tusembyeyo olunyiriri luno tugende mu Matayo 18. Tulabe olugero Yesu lwe yagera. Matayo 18 lero tuli mu Bayibuli zaffe. Hallelujah. Era ennyiriri nnyingi. All it's about forgiveness. Hallelujah. Matayo 18, that is Matthew chapter 18 verse 21. Ojja koma ku lwameka ku lwa 35 tugenda kusoma lero Bayibuli. Hallelujah. Yesu omulungi yeebazibwe tulabe ku kusonyiwa. Matayo 18 olunyiriri olwabiri nateera mu emu. Paka kwa 35. Matayo 18 olwabiri mu olugamba. Then Peter came to Jesus and asked, Lord, when someone won't stop doing wrong to me, how many times must I forgive them? 7 times. 22. Jesus answered, I tell you, you must forgive them more than 7 times. You must continue to forgive them even if they do wrong to you 77 times. Only them in the edge. 23. I say this because God's kingdom is like a king who decided to collect the money his servants owed him. 24. The king began to collect his money. One servant owed him more than 300 tons of silver. 25. He did not have enough money to pay this debt. So the king ordered that servant and everything he owned to be sold, even his wife and children. 26. But the servant fell on his knees and begged, be patient with me. I'll pay you everything I owe. 27. The king felt sorry for him, so he let the servant go free and told him he did not have to pay. 28. Later, the same servant found another servant who owed him 100 silver coins. He grabbed him around the neck and said,
pay me the money you owe me. 29. The other servant fell on his knees and begged him, be patient with me. I will pay you everything I owe. 30. But the first servant refused to be patient. He told the judge that other servant owed him money, and that servant was put in jail until he could pay everything he owed. 31. When the other servants saw what happened, they felt sorry for the man in jail. So they went and told the king everything that had happened. 32. Then the king called the first servant in and said, you evil servant, you begged me to forgive your debt, and I let you go without paying anything. 33. So you should have given that other man who serves with you the same mercy I gave you. 34. The king was very angry, so he put that servant in jail to be punished until he could pay everything he owed. 35. This king did the same as my heavenly Father will do to you. You must forgive your brother or sister with all your heart. All my heavenly Father will not forgive you. Amen. Have you heard? Thank you so much, Rita. Obugalo bwa Rita. Hallelujah. Okiwulidde bulungi ekintu ekyo? Yesu omulungi yeebazibwe. Ffe tufukamira mu maaso ga kitaffe olugero lwoba olutegedde bulungi. Tufukamira mu maaso ga kitaffe ne twenenya betulumiza, ne twenenya obutali butuukirivu, ne twenenya bwe tulimbye. Hallelujah. Ne twenenya mu bintu ebyenjawulo. Kristo omulungi yeebazibwe. Because we are not worthy. Ate ne twenenya Mukama n'atusonyiwa. Naye bba wajja n'akwenenyeza. Muganda wajja n'akwenenyeza, maama wo n'akwenenyeza, gwe n'oyagala kumutugumbula, gwe n'omuvuma agagamba agayitirivu gati, gwe n'omuganza siri kusonyiwa n'ekisiikiriza ekyo nkiwalana. Waliwo omulokole gw'osanga ng'omulokole akugamba nti n'ekisiikiriza ekyo bwe nkiraba bwe nti nkiwalana. Haleluya. Owulidde bulungi olugero. Waliwo omulokole gw'osanga agamba oyo ne waayise saagala mpitewo, naye ng'olina Yesu. Ng'olina Yesu nga nawe kennyini totuukiridde. Haleluya. Nga mazima amatuufu obula okuwanda amalusu munno waayise. Obula okuwanda amalusu. Naye gwe ogenda mu maaso ga taata wo n'omukabirira, najjamu embuto, taata nakola kino, Mukama nasinza bikatonda ebirala atali, Mukama nakola kino, Mukama n'akuwulira, n'akusonyiwa. N'akuwulira ku bwagayibwe walimu, n'akusonyiwa. Naye gwe baakulya mutwalo, naye olaba omutwalo kakadde. Kakadde. Buli we boogera ku Nakibuulo ogamba tonyumiza kikazi ekyo kyantama n'ebikifaanana byonna byonna. Buli we boogera ku Bulaaza ogamba ako kaganda kange, kantama bannange. Tokwogera nako tonnemya mmere. Oli mulokole. Omulokole alina Yesu, gwawalana, gwatayagala, gwawo aboola, balokole. Bayibuli tugiwulidde bulungi. Kikukakatako okusonyiwa. Bannange tusonyiwe kubanga naffe tetukoze eki, tetutuukiridde. Hallelujah. So forgiveness is letting go. Let go of the bitterness. Let go of what that someone did to you. Kireke kiyite. Okitegedde? Kireke kiyite. Yakuzaalamu omwana n'amwegaana, muleke. Naye omwana wo mulamu. Mulamu. Mulya munywa. Muleke. Let go. Omwana aganye omulabirira, aganye musumba yandalimba, ne musumba omusajja ono azaalamu omwana, kyokka n'agaana n'omulabirira, naye amazima amatuufu omwana talya. Kankubuuzeko, omwana talya? Omwana tasoma? Omwana tali bulungi? Omwana tali bulungi? Omwana wo tali bulungi? Okuva omusajja owe yakikola oba okuva omukazi owe yakikola, obulamu tebweyongerayo.
olaba nti sitaani atuzanyira ku bwongo. Sitaani n'atuzanyira ku bwongo. N'atuzanyira awo ne weekwata taata w'abaana. Taata w'abaana n'afuuka taata w'abaana. Taata w'abaana n'afuuka taata w'abaana. Mama w'abaana n'afuuka mama w'abaana. Mama wo n'afuuka mama wo. Taata wo n'afuuka taata wo. Weebale nnyo kusiba obusungu. Mulokole. Leero tusumulula obusungu. Let go the bitterness. Bane olwaleero tusumulula obusungu. Tukite. Wanji. Tukite. Tukoma wano ku mwendo okusaba. Naye ogenda kwenenya. Ogenda kwenenya. Sumba Nasali agenda kutuuka abeeko byayogera mwoyo akulumirize. Obeeko by'oyogera awo. Naye era naawe ojja kwenenya. Ojja kwatula. Ogayita ata nagenda mu ssabo. Naloga. Oba kitegeera naloga. Naye ggwe. Hallelujah. Mukama omulungi yeebazibwe. Nina gwe njogerako naye. Hallelujah. So, let's make a decision. Olwaleero tusalewo. Va ku bya feeling. Mwe ndiba nkiwulidde ndi musonyiwa. Waliwo agamba we ndiba nkiwulidde naye kati sinnakiwulira Musumba, sinnakiwulira. Sinnakiwulira. Yannumya nnyo. Mpulira nga sikiwulira. Ebintu bino bannange, ebintu bino biswaza n'okuswaza. Amazima matuufu waliwo wootula nawe kwennyini nga tuvudde mu byaki. Bantu mwe nawe n'otunula mu kasonda. N'ogaba nenga nkudde ssente z'abendi. Banenga nnumizza. Banenga nayagala musajja mufumbo. Banange nga nakola bino. Banange nga nange siri mwangu. Wuyo twagenda eno. Wuyo ne tugendako eno. Zijukira gwe navuma n'empisaamu eggaali ne mukola bwenti. Okitegeera. Okiwulira ekintu ekyo. Nene otula mu kasonda waliwo abamu n'otula mu kasonda amazima matuufu n'oga saali mwangu. Yes ono naye saali mwangu. Naye ye yakusonyiwa. Nawe weetya. Mulokole naye waliwo weetya. Oba kitegeera. Nawe weetya. There is the way you sit. Wotula mu kasonda. Nawe n'ogamba Musumba eyo tuveeyo. Eyo tuveeyo. Tuveeyo. Tuveeyo kubanga. Kubanga. Naye Mukama abadde wa kisa ng'embuto. Amazima amatuufu tobala. Nga n'amagezi wagawaako ku balala bazijjemu. Naye nga gwe, the secret, God forgave you. He forgave you. Waliwo ina circles owe tutayatula. Ng'okaatula na kaama. Toyagala na bisenge bikawulire. Okaatula kuba toyagala ne maama wo ne taata wo ne baganda bo ne kiba kategeere. Kakoweka. Kaali kabi. Naye nga baabo ogamba, kano ne kamala kagwa mu matu g'abantu. Nswala. Naye okabuulira Katonda wo n'atakusalira musango. N'akusonyiwa. Naye gwe taata w'abaana, maama w'abaana, muganda wo, sengaawo, kojjaawo, taata wo yennyini, maama wo yennyini, banno b'okolana, olabira ddala ng'okubasonyiwa gannyabo weebuuka. Temula nti sitaani atuzanyirako. Hallelujah. So make a decision. Hallelujah. Yes, don't say that if I feel like, make a decision, child of God. Yes, forgiveness is a decision, not a feeling. Hallelujah. Yes, ate bugonvu, it's an act of obedience to your God. No salawo musonyiwe because it's your God who is saying. Katonda wo akulagidde osonyiwe. So kibanga ekikolwa ekyobugonvu. N'ogendera Katonda onoga Katonda wange ngambye we sirisonyiwa naye tali nsonyiwa. Ne tusonyiwa abantu abamu sigamba nti we don't know how to avenge, but we happen to be obedient to God. Hallelujah. Kyovala agamba nti abagonvu bali ebirungi bya Katonda. Abagondere eggulu bali ebirungi bya Katonda. Mukama omulungi yeebazibwe. So this is like an act of obedience. You obey to your God. Nogamba, I will forgive this person. Kulwa Yesu. Kulwa Katonda wange musonyiye
mujje ku mutima gwange. Hallelujah. Era we tuba tugende ko mu ba Colossians. Hallelujah. Tugende ko mu Colossians. Colossians chapter 3 verse 13. Colossians chapter 3 verse 13. Agambye atuse agambe ka amina. Hallelujah. Colossians. Tuduke rito tuseyo. Colossians chapter 3 verse 13. Lero tuli mu Bible study about forgiveness. Tusonyiwe. Colossians 3. Egambye, don't be angry with each other, but forgive each other. If you feel someone has wronged you, forgive them. Forgive others because Lugamba, don't be angry with each other, but forgive each other. If you feel someone has wronged you, forgive them. Forgive others because the Lord forgave you. Amen. Okitegedde? Ne wababa tebeenenyezza basonyiwe. Ne waba tazze kugamba nsonyiwa nakkola obubi. There are people that are waiting for people to come and tell them I'm sorry. Hallelujah. No, child of God. Forgive them. Basonyiwe for your own peace. Because also you, God first forgave you. Nawe Katonda yakola ki? Yasooka kusonyiwa. Yakusonyiwa. Oba kitegeera? Yakusonyiwa taatawo. So forgive them. Let them be. Baleke. Forgive. Forgive that person who is seated in your heart. Let your heart rejoice with praise. Let your heart rejoice in peace. With no that bitterness in you that looks at someone and says, that person, omuntu oyo, kale yankola ekintu kino naye omulanga neesinisizaako, aneesesezaako nyini, naye tekimanyi nti kyantama. Forgive, so that you can rejoice with peace. You can rejoice with freedom. You can rejoice in happiness. But anytime you look at someone, aseka naawo gamba, oba kiseka ki? And there are these people that pretend. There are these people that pretend. You laugh with them and they're like, nga kimanyi nti simwagala. Enna neesinisizaako, tasikinika. Oba kitegeera abeera ati, otunula oti, waliwo omulokole gw'osanga nga yenna eriisa akutunuulira ati. Wangi, naye nga mulokole amazima amatuufu eggulu likimanyi. Amiina. Oba kitegeera nga amazima amatuufu okubayo teso nga nakimanyi annange sweet, waliwo bayita sweet naye nga amazima amatuufu sweet. Akuyita sweet bannange tusonyiwe. Tusonyiwe nga Kristo we yatusookodde atokola ki? Okutusaasira ne tusonyiyiwa. Hallelujah. Let go that ka small ka angle akakuukulu akakuli ku nsonda y'omutima awe. Ku nsonga y'omutima. Taata w'abaana ali emmere naye ng'obula ogamba senga emutuga. Senga bannange emutuga kabuliŋŋana. Senga naye kiba kigenda ne kiserera ne kiggwa. Awo nno nja kuba mmanyi nti ye akombyeko obusungu obwo. Hallelujah. Bane tusonyiwe. Hallelujah. Tusonyiwe. Ng'owulirira ddala waba mu bulumi ogamba nyabula akakombyeko. Buli wabeera mu bulumi ogamba senga bannanga alyose n'akikombako nga you're happy for the suffering of that person. Let's forgive. Etima B. Yes. Forgiveness leads to bad hearts. Forgiveness leads to unforgiveness leads to a bad heart. Unforgiveness leads to witchcraft. Okimanyi nti n'abalogo baveeyo. Obulogo buva omwo n'ologo omuntu kubanga ogaanye omusonyiwa.
unforgiveness. Those are the fruits of unforgiveness. Obokitegeera buli wootasonyiwa ogenda kubaako ebintu by'oyingiramu by'otali. Ofuuka omutemu. Ogenda fuuka omutemu. Ogenda kufuuka omuntu ku sayidi endala alina Yesu naye ng'ate ebintu by'okola tebisanyusa. Ojja kwagala obwana bwe busiraane because why ayina kye yakola. But when we forgive, we tend to have that peace in us. We get peace in us. Lekaya Katonda avenging. And that's why the Bible tells us in Romans that let God avenge. It is not yours to avenge. Hallelujah. Mukama omulungi yeebazibwe. Amina. Forgiveness brings freedom. Era bw'omala okusonyiwa bw'otyo olina engeri gy'owuliramu emirembe. Kristo omulungi yeebazibwe. It brings freedom in us. Bameka n'agamba nti nali nsonyiyeeko era nawulira emirembe. Yes. Freedom gundi forgiveness brings freedom. Hallelujah. Mukama omulungi yeebazibwe. Era bwe tuba tugenze. Hallelujah. Bwe tugenze mu Beebulaniya. Let's go in Hebrews. Hebrews chapter 12 verse 5. Hallelujah. Era ogenda okwekanganga that bitterness erina obusibe bwe buleetawo. Obusibe obwo. Abantu bangi mu famire zaffe tweroga. Naye ng'omanyi kwe kyava muganda we yakuba essimu n'otamukwata. N'ayambala obusungu. Kati n'atandika okuloga. Nga kaali kantu katono Sitaani mwe yayitira. N'akyaya nga maama y'omu taata y'omu. Naye just Hebrews, let's go to Hebrews chapter 12 verse 15. Hebrews chapter 12 verse 15. Egambye etya? Chapter 12 verse 15 says, be careful that no one fails to receive God's grace. Be careful that no one loses their faith and becomes like a bitter weed growing among you. Someone like that can ruin your whole group. Amen. Okawulidde beera omwegendereza obutabeera mulokole ajjudde bukyayi omulokole ajjudde obulogo olwa muganda wo olw'okuba nti alina akantu ke yakkola nga kakyakutudde mu mutima okyagaanye okasonyiwa. Ojja kwekanga ofuuse omulogo. Bajja kuga nti akadde ako wookakola booti kasobola okusiraanya omuntu ogenda okakole muganda weerabire nti ne muganda wo mwava mu lubuto lwe lumu. Famire wezityo wezaawukana mu bintu bya kisiru butasonyiwa. Oba kitegeera. So munange bwe tusonyiwa tufuna emirembe. Hallelujah. Kubanga obukyayi obwo buli wosigaza obusungu obwo buleeta obusibe. Oleeta obusibe. Nti ne we bakugamba nti ku mulimu wano tuyinawo akalimu weekati yitayo omuntu wo oba oyinayo omuntu wo toyagala kuyita muganda okuba muganda wo yakusobezza. Are you seeing the bondage you're making? Whereby muganda wafuna akalimu ako family yeeyongerayo maaso. But because your brother or your sister or your friend did something, now you no more want to know. Okitegedde? Olaba that bondage. Olaba woleetawo obusibe obwo. Kristo omulungi yeebazibwe. So let us forgive. Tuleme okuba omuddo ogwo ogukula. Ogwo omuddo ogwo ogukula ogwo ogujjudde obuki? Ogujjudde obukyawe. Amina. Ate nga mu kkanisa ennaku zino bingi. Oyingira ekkanisa nga abantu balina Katonda ku mimwa. Balina Yesu ku mimwa. Naye nga balina obusungu. Balina obusungu. Ekkanisa. Nga ne w'okyuka omugambe Mukama yeebazibwe agamba gwe nno banze nnakuleesa ontuula okumpi. Nze waliwo natuula okumpi n'omukyala. Munnange bino bye tusinika amannyo. Byolowooza nti oli mu kkanisa. Waayo olina baaluganda brother sister. Maama. Batugamba eri. Buuza kwa kulinaanye. Nkyuka. Mukwano obugalo bwasigalayo buti. Yantunulira bw'ati. Nangamba Amiina Mukama yeebazibwe. Zaayo amagalo. Nenga wanji taata. Nengamba chachi.
Chachi gyo wadde obugalo ne babuzaayo amagalo go tosiiga covid. Hallelujah. Naye munnanga azze ki? Azze kulaba Yesu we. Yesu gwatalabangako amwagala. Wabula nze omuntu munna atudde mu katebe tanjagala tagana kusemberera bugalo bwange. Obo kitegeera ekintu ng'ekyo ate ng'ekkanisa tulina kubeera mu laavu. Hallelujah. Tuli baaluganda. Kristo omulungi yeebazibwe. So oyinza okwekanga ng'obo that rudeness, that bitterness eyina weeva. Mukama omulungi yeebazibwe. Era bwe tuba tugenze nate era okusonyiwa kwonna, forgiveness restores relationships. Hallelujah. Yes, era kikkiriza Mwoyo Mutukuvu okutambulira mu ffe n'eddembe kubanga tolina kikwesibye munda mu ggwe. Kiva kikukakatako ng'omulokole okusonyiwa kubanga buli w'osonyiwa Mwoyo Mutukuvu atambula mu ggwe mu mirembe. Talinayo kantu keweesigalizza. Okitegedde ekintu ekyo. Hallelujah. So forgiveness restores our relationship. Oba kitegeera ne Mwoyo Mutukuvu kubanga alaba tojjudde bukyayi, tojjudde nnugu, tojjudde butayagaliza, tojjudde nate era buli bukaawu munda mu ggwe. Ye free soul. Ye very free soul. Wadde baakulumya, you let it go. He wasted your time. They ate your money. They told you bad things. They abused you. But you left it and you let it go. Kati Mwoyo Mutukuvu ajja mu ggwe n'abaako kyazza obujja. Ogenda okulanga gwe wakita ate ogenda okuddamu batunulira ng'ate be badaaga. Oba kitegeera. Yesu omulungi yeebazibwe. Amiina. Ogenda okulanga bo be badaaga. Hallelujah. Matthew. Tugende Matayo. Matayo 5 olunyiro lwa 23. Let's go in Matthew chapter 5 verse 23. Tuli mu Bible study. Let me hope now the hearts are really relieving. Owulira you're relieved. So okutandikira ku lunyiriro lwa 23 paka ku lwa 24. Matthew chapter 5. Says, so what if you are offering your gift at the altar and remember that someone has something against you? Leave your gift there at the altar. Go and make peace with that person. Then come and offer your gift. 25. If anyone wants to take you to court, make friends with them quickly. Try to do that before you get to the court. If you don't, they might hand you over to the judge, and the judge will hand you over to a guard, who will throw you into jail. 26. I assure you. Amina. Okitegedde nti ne woba waayo saddaaka n'ojjukira olabye okusonyiwa. Ne woba obadde owaayo kiweebwayo n'ojjukira nti waliwo omuntu akoze eki. Omuntu gw'otasonyiwa, omuntu gw'okyayinako, dduka making a peace with that person. Owulira Bayibuli weekugamba kireka odduke osooke okole emirembe. Kristo omulungi yeebazibwe. Mu bintu byonna banne nazuula Katonda tabeera wantu wali bukyawu. God will never be in a place full of hatred. Even if you speak in tongues, even if you give sacrifices, even if you do everything, but bitterness is around you, you don't forgive, God will never be amidst you. Ne woba okola ebirungi ebiringa bitya naye nga gundi ojjudde obukaawo, gundi ojjudde obutasonyiwa, gundi ojjudde obukyawo, okyawa. Kiriza nange Katonda tabaawo. Ela you'll find it very hard as a Christian. Because when the presence of the Holy Spirit is not amidst us, bikalubamu. Kyovala nti obukyawo, bitterness, bigobawo Mwoyo Mutukuvu avaawo. Akwesonyiwa n'avaawo. Ze kye nazuula ku Mwoyo Mutukuvu buli wabeera awantu ng'alaba it is not well, era you'll find that dryness in you. Kyemanyi wano waliwo abamu abakizudde nga weekanga nti essaala nkalu osinza
bintu ulabanga ebintu tebitambula, it's not flowing like the usual days, like the way bibadde. Ogenda okulanga ebintu bikalu nnyo, n'okusaba kukaluba, n'okusiiba kugaana, n'okusoma bayibuli kugaana, buli kimu kigaana. Kubanga lwaki? Ojjudde obukyawu, ojjudde obusungu. Ebibala bya Mwoyo Mutukuvu bye biriwa? Wetuba tugenze mu Galatiya, Galatians 5 oba okitegeera Galatians 5 ebibala bya Mwoyo Mutukuvu Rita tusomereyo. Bagalatiya 5 tandikira ndoza ku lunyiriri oba olw'ekumi oba 19 tandikira ku lw'ekumi tulabe. Galatians 5 verse 19. Galatians 5 verse 19 says, the wrong things the sinful self does are clear. Committing sexual sin, being moral bad, doing all kinds of shameful things, robbery, worshipping false gods, taking part in witchcraft, hating people, starting arguments, arguments, being jealous, angry or selfish, causing people to disease, and divide into separate groups. Nkomao mami. Tusomero ebibala bya Mwoyo. Being filled with envy, getting drunk, having wild parties, and doing other things like this. I warn you now, as I warned you before. The people who do these things will not have a part in God's kingdom. But the fruit that the Spirit produces is love, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. There is no law against these kinds of things. Newokomaawo mama. Newokomaawo. Mukama akutwagalire. Obiwulidde bulungi? Omanyi tuli mu Bible student kati ebigambo bitono Bayibuli etubuulire. Okitegedde ekintu ekyo nti ebintu nga biri eggulu tojja ddiyingira. Kitegeeza eggulu terigenda kubaawo. Naye bino bw'oba obikoze tewali agenda kusalira musango. Kwagala, kwekomako, kwebuulirira, buguminkiriza ebintu ng'ebyo. Hallelujah. Awo ku self control nga tonnavuma. Tonnamuyisaamu ggaali. Saagala mmanyiire, sinza kuddako, saagala gundi, tommanyiira, ate nno ndaba mpola, gwe nno nsaagisa. Self control. Mulokole self control bameka abagirinaawo. Oba ogamba mami eyo nkyagisabira Mwoyo Mutukuvu agimpe. Kandi abagamba self control weeri. Omusajja ne waddala eti mutunula butunuzi Mwoyo ekyo yakintaasa. Mwoyo yakitwala ekyo. Ne bwe bandeetera ki ansigala ndi mukkakkamu. Nabalekera Mwoyo. Mbaleka. Ne waakomawo taata abaana mugamba ne kati ng'oluddeyo. Ne naawe tola nti okomyewo leeti. Kale kangende kujulira akamere. Gye tuli? Amiina Mukama akikubalire. Nali negulanga. Amiina ne patience mye. Liya yasesewo. Liya yasesewo agambye waaye wanoka. The dangers of unforgiveness. Amiina. Bibye biri mu butasonyiwa. Tuduke Marko. When you reach there, let God fight sins which is still winning us. Amina. Tugende Marko 11. Marko 11. Okimanyi nti waliwo abantu obusungu obubalemesa n'okusaba. Ng'obusungu bumulemesa okusaba. Tugende Marko 11:25 paka ku 26. Dangers of unforgiveness. Ebibye ebiri mu butasonyiwa. Biwulire bulungi. Mark 11. Mark 11:25.
When you are praying and you remember that you are angry with another person about something, forgive that person. Forgive them so that your Father in heaven will also forgive your sins. Amen. You know that unforgiveness, it will lead to block your prayers. Your prayers they will block them. Okimanyi nti no obutasonyiwa essala zo teziddibwamu. Kati gundi ddala mujja wasaanidde okutwala essala zo zireme kuddibwamu. Kambabuuzeeko ddala emyaka egyo ebiri egiyiseewo kisaanidde bane essala zo zireme kuddibwamu. Nga tugenda mu maaso, nga twagala bannange obulamu bwaffe bukyuke. Okitegedde ddala kigwanidde essala zo ziremererwawo. Gindi kirowoozeeko. Hallelujah. Think about it. Mukama mulungi yeebazibwe. Think about it. Because now we go to obudde teri twagala bigenda maaso. So kite essala zo buli lwagala gula kataka. Oyagala ssente tolina budde bwa kuwalana. Oyagala ssente gula material. Oyagala ssente kukola estate. Oyagala ssente za tiketi. Visa ya America ejja. So you lack time. Oyagala budde bwaku. Genda na bigenda. So era nze ndaba obutasonyiwa obwo ebiseera ebisinga. Tebwandibadde bannanga mid-stars. Kubanga bituzanye emabega. You want to buy some good car. You want to buy some good land. You want to make it in life. Oyagala abaana bo bakimaking. So olabira ddala nga wasting your time kukuwalana omuntu tebigasa. Okitegeera tebigasa. So beera omulokola agenda maaso ngoganze ngenda maaso kankite bebamanyi nzoyo mutadde. Hallelujah. Mukama mulungi yeebazibwe. Era tudduke mu Bakolinsi ekyokubiri. 2 Corinthians chapter 2. Abakolinsi ekyokubiri essula eyokubiri. Abakolinsi ekyokubiri essula eyokubiri olunyiriro lw'ekkumi paka ku lw'ekkumi n'olumu. Egambye etya? 2 Colossians 2. Egamba, if you forgive someone, I also forgive them. And if I had anything to forgive, I forgave it to agree with you and to please Christ. 11. I did this so that Satan would not win anything from us. We know very well that his plans are. 12. I went to Taurus to tell people the good news about Christ. The Lord gave me a good opportunity there, but I had no peace because I did not find my brother Titus. So I said goodbye and went to Macedonia. But thanks to Kyembadde njagala okubalaga nti buli wootasonyiwa waliwo ebintu ebimu mwana wa Mukama ng'obutasonyiwaabo. 2 Corinthians dear soko Colossians. So 2 Corinthians obadde okimanyi nti waliwo abantu abamu buli wootasonyiwa oggulira abalabe. You open doors to enemies. Oggulira oluggi sitaani. Kyekiri kyenkugambye gw'atali mulogo ogenda kwagala okuloga omuntu kubanga oyagala natera omuntu oyo alumizibwa obulumi bw'oyiseemu. Okitegeera ogenda kwekanga nga you've become this bitter person, bitter soul that you've not been. Oli omukyalo oba omusajja ow'emirembe naye olw'okuba omuntu ono akunyiiziza alina by'akwogeredde eri mukamaawo kati gwe omusajja gw'otandise omwambalira. Ogenda kuba eŋŋuumi gy'okutakubanga nako. Otandika okulwana byotatera kulwana. Ogenda kuvaamu ebigambo ebitagenda kusanyusa. Olaba oggula enzigi eri sitaani. Kyekyo omutume po kyatugamba. Kristo omulungi yeebazibwe. Kyekyo kyatugamba kubanga ebintu ebimu buli we tutasonyiwa. It is going to open a door to the enemy. Okitegedde ekintu ekyo. Weekange ng'ovuddemu agagamba aganene gati. Ganene gati. Omuntu ataavumanga. Do you know where the quarrels come from?
It is unforgiveness. Tewandivumi. Near the reason why you abuse. No vamwaga gambaga nene gali. Because bitterness. Olino obusungu. Kati tewasonyiwa kati omuvuma. Oga olinga embwa. Kalaba olinga kino. Kalaba olinga kiri. Gwenno olinga kino. Gwenno no. Ngenda mpola ate kati awo ne mwetandika ogenda okulanga okubya omuntu bakusibye. Okitegedde ekintu ekyo. Hallelujah. So let us forgive, child of God. Tusonyiwe. Hallelujah. Tusonyiwe kubanga obutasonyiwa bulumya gwe kennyini. Bukulumya ate bukukonzibya ate bukulema mu kifo kimu n'otakyuka. Hallelujah. Yes. So nateera ebiseera ebisinga how to forgive? Always acknowledge the pain. Acknowledge the pain. Breathe in and breathe out. Breathe in and breathe out. Accept the pain. Accept it and let it flow. Speak it from the bottom of your heart and say, Father, for you, I forgive this soul. I forgive this man. Ngabo okyogera kati saawa zino. Ngabo ogamba taata musonyiwa. Amina. Kandi abagamba nsonyiwa. Tata abaana musonyiwa. Kuba waliwo abali mu bufumbo saawa zino. Nga bagenda myaka 8, myaka 10, myaka emeka. Naye nga mazima matuufu asula ne bbawe mu kitanda eki. Asula ne mukazi we mu kitanda eki. Naye nga amazima amatuufu tamwagala. Yamunyiigira. N'emmere amuwa. Naye nga amazima amatuufu abafumbo mwebali nga n'ebintu naye nga obusungu obuli wali abagenyi be balaba ku nseko zaabwe omugenyi olufuluma abeera mu kiyungu ali mu ddiiro ali mu gundi acknowledge the pain and let go. Speak out. Hallelujah. Speak out. Wekiba kisobose mukubire essimu omugambe wanyiiza. Nze nnina omuwala mwe bantu mmwe waliwo ebintu ebimu nze nnina omuwala she's my ogi. Twali naye P5, P6, P7. That is quite some time back. Nga 2007, 2008. Okitegeera nti nnina omuwala yankubira recently one. Nankubira nga bamugamba alina okusonyiwa. Nga sijjukira oba namukola naki oba twali mu kibiina ndooza bino betukuba olwali. Nangamba yagenda nga asonyiwa bonna abamukola olwali. Nengamba oba kati twayogera biki? Sibijjukira, sibimanyi nga byangamba nzikiriza bukkiriza. Nga byangamba amazima amatuufu nzikiriza bukkiriza. Naye nga sijjukira kye namukola. You can imagine 2008. 8 we twamaliriza P7 ne mukomo mulaba nga ngamba mwanyiza nenjagala omubuuza ne ngamba sijja kuwanvu ya mboozi ne mugamba mbi I'm so sorry. So do you feel relieved? Owulira emirembe muggwe? Yes, I feel now relieved. Era bambi if you ever want to talk to me you can talk to me. Naye kati nkusonyiye. Okitegedde ekintu ekyo kati yenga obusibe abadde nabo from 2008 paka kati nga buli walaga buli kyaki gyalaga mba mugamba sonyiwa. God is telling you to forgive. Uye yatuuka nagenda ne mawanga Olivia afa. So in most cases, there are people that you'll call like the way she called me. Nze yankubira na sawa nalimva nno na kukyoto kusaba sawa mwenda. Nankubira. Ngokyange ekigwi obugwi beddalu. Naye kati omuntu oyo akusanga kyoba nti osanga omuntu nakola ekibi n'ogamba naye omuntu ono muntu kyanjagaliza obubi bw'ati. Muntu kyono kumbe muntu myaka giyise. Nga ye akyasitudde obusungu. So olaba nga obusungu okyabwetise mugamba maama w'abaana luli wanziramu ekigambo mu baana bange ne kinyiiza. Naye ku lw'ekisa kya Katonda nkusonyiye ne waaseka gwe muleko mugende nze nkusonyiye. Osobola okubira omuntu oyo n'omugamba. So acknowledge the pain. Hallelujah. Acknowledge the pain. Always acknowledge the pain honestly.
ochite. Hallelujah. Ochite. And you let go. Hallelujah. Yes. So always pray for the person who hurt you. Musabire. Amina. Yes. Waliwo agamba ate musonyiwa ate musabire musumba obadde ki? Obadde ki? Kituufu. Kubanga waba mwami wo ajja kwongera okwonoonera. Waba mukyala wajja kwongera okwonoonera. Waba muganda wo ajja kwongera okwonoonera. So musonyiwe omuteeke mu ssaala. Muteeke mu ssaala ogaye taata mwambuleko buli azaamaanya nga bwe yantwalako ssente zange aleme okuddamu okukimukola mukyayi obuli azaamaanya bumukyayi mukama mukyayi obwenzi kwata ku zipu ye ogikomeko ssebo taata obwenzi bumute bumuveeko mu linnya erya Yesu. Mukama omumwa ogwo anvuma ebigambo naye mukama muleese omukazi wange mwambula obusungu mwambula omumwa anvuma taata naye mukama musonyiye naye mwoyo mutukuvu mukeeko okome ku mumwa gwe guveemu ku bigambo ebyakawoowo. Okitegedde? Hallelujah. Yes, waliwo aliyo nga ntunulira agamba era nno omukazi ye kyemmanyi bino ebigambo birina emmeme gye biyingira ku mumwawo. Naye Olivia Amina. Lastly, balekere Katonda. Release them to God. Hallelujah. Release them to God. Love letter gambye bannange. Simon, release them to God. Hallelujah. Balekere Katonda. Katonda yaba disciplining. Ga mukama mbakulekedde bannumya naye mbakulekedde taata. Mbakulekedde empologoma ya Yuda. Hallelujah. Mukama omulungi yeebazibwe. Amina. So always choose to forgive. Tokowa kusonyiwa. Sonyiwa ne waba mukoziwo ne waba ayonoonye bane tusonyiwe. Hallelujah. Ayasize girasi obadde ogyagala musonyiwe tomugoba kalimu. Hallelujah. Tomugoba musonyiwe kale leka apeyinge some ne musonyiwe. Hallelujah. Let us be forgiving people on our daily life because things come sometimes ngamunanga olumu ne sitaani abirimu omukono. Hallelujah. Yes, I believe now mutegedde. Hallelujah. I believe now bameka bagamba I'm going to forgive. Actually, I've already forgiven. Bameka bagamba I've already forgiven. I'm forgiving them. Mbajje ku mutima mbasonyiye. Mbasonyiye ekyo kyembadde mulabamu ng'alinganga ekisodde alinga ekintu ekitategerekeka kati mulabanga omuntu musonyiye. Musonyiye bosi musonyiye mama mujje ku mutima mujjeewo. Omwami wange abadde alabikanga ekintuntu nga ne wenkitunuulira kintuntu naye kati mwami mukyala wange mbadde mulabanga naye kati mukuyita wano taata musonyiye. Hallelujah. Kyatule n'akamwako ge taata musonyiye. Hallelujah. Musonyiye. Hallelujah. Era Katonda wa Ibrahim, Isaaka ne Yakobo taata abaana bo bawe ekisa ekisonyiwa. Mukama ogamba ekigambo kyo tekijje ne kiddayo nga kikalu. Ssebo nga etoye mu Bayibuli ssebo oyogera kusonyiwa ssebo. Taata bawe ekisa abakyalina obulumi. Bawe ekisa basobole okujja abantu bano ku mitima gyabwe. Era Mukama bawe emirembe mu kusonyiwa. Nga we baatula taata obeerabizeeyo byonna obulumi bwe baabatuusaako. Taata eyo naye baabakola. Kitange ebyabalumya bye batunulira ne balabanga obulumi bungi bibeerabize. Ayi omwoyo omutukuvu maamira obwongo bwabwe maamira emitima gyabwe ogyewo obwo obulumi bwonna bwe baabaleetako. Ezenkovu ezibabaddeko taata basumululibwe empologoma ya Yuda basonyiwe ssebo abaali azaamaanyizibwa. Mukama obaddizeewo taata bo bonna ababbibwa obudde bwabwe obwatwalibwa. Lord, you're the God that restores. Father, heal them. Lord, intervene and restore and help them, Jehovah Jireh. Banakudiza ekitiibwa n'amatendo banakwebaza omusumba omulungi. Era Mukama nzikiriza nti otandise okusumulula. Nzikiriza nti otandise okuleetawo emirembe. Nzikiriza nti olina emmeme kati gy'otandise okusanyusa. Mu Kristo Yesu mwensabidde era mwenzikiririza. Amiina. Hallelujah. Mukama nateera tumwebaze.
engalo za Mwoyo Mutukuvu ziba waggulu. Hallelujah. Engalo za Mwoyo Mutukuvu kyemanyi buli muntu lero mu Bible study agamba hallelujah. Yes, kyemanyi buli muntu lero Bible study. Hallelujah. Yes, engalo za Mwoyo ziriwa, engalo za Mwoyo ziriwa. Hallelujah. Yes, liya Mukama akoomukisa. Hallelujah. Yes, engalo za Mwoyo kuba kuba engalo za Mwoyo waggulu ziba waggulu ziti. Hallelujah. Twebaza Katonda kubanga leero atukoze obulungi obutagambika. Hallelujah. Yes, and I believe weewaawo obulamu bwo tebusigadde kyekimu. Amina. Ogenda kwebaka n'emirembe, ogenda kwebakanga weewaawo ebintu bikyose. Hallelujah. Ogenda kwebakira mu mirembe, ozuukukire mu mirembe, osabe ngulabe essaala ekulukuta because okoze eki? Osonyiye. Hallelujah. Amina. Kale akaseera kano bane munzikirize ndoza tugende obudde bwaffe buweddeyo tulina okukomawo ku ssaawa 9. Jjukira Google Meet twavuddeyo olw'abantu kati ennaku zino tuli bangi baali batuwa 15 naye kati abantu bali bangi. Hallelujah. Yes, Amina Rita naawe Mukama akuwa omukisa. So nate ate mwerabira nti enkya tomorrow I'll come. Tomorrow nja kuvunula ku birooto. Tomorrow evening I'll come for dreams. Yes, so tomorrow lunch hour sawa 8 ejja kubeera ku Google Meet. Hallelujah, ku Google Meet. Mukama mulungi yeebazibwe. Enkya nja kujja akawungeezi for the dreams. Yes, so gwe naayina ebirooto, inawo ebirooto byo. Nateera ebiseera ebisinga. What of teaching about dreams? Obencha interpreting we teach about dreams. Rito olaba otya? Amina. Tuyigirize. We learn, then next time we'll be able to interpret for ourselves. Nga tumanyi kye ekirooto kye kitegeeza. Okay, that is very beautiful. Ekyo kye tujja okukola ku yesa. Kati ekyo kye tujja okukola. Yes, tujja kuyigirizibwa ku birooto, tutegeere ku birooto. Nti I don't need to interpret you. Ng'omanyi how to start, how to go. Kino kiri kitya, kino kiri kitya, kino kiri kitya, kino kiri kitya. Yes. Nga the confusion is not too much. Oyina byemu bye wejjirayo. Mukama byakuleetera nawe n'ogamba kino nkimanyi. Hallelujah. Kati waliwo agamba mami nedda jangu otubulye nedda okusoma kyekisinga. Hallelujah. Yes, kale nate era twebaza Katonda bane tugenda closing. Hallelujah. Temwerabira, today we are here at 3 a.m. Amina. Today we are here nesiya waffe. Hallelujah. Yes, but it's Saturday dream interpretation. Saturday munange. Saturday nasazeewo mpumule. Amina. Saturday nasazeewo mpumule. Saturday najeewadde nabaleetedde buzo omusumbawo. Buzo omusumbawo njagireetanga every Friday. Saturday nasazeewo mpumule. Hallelujah. Because nowadays the morning session nga we mugirabe erimu okusinza. Hallelujah. Erimu okusinza. Erimu okusinza morning session. So ebiseera ebisinga mba nina okweteekateeka. I'm the preacher, I'm the worshipper, I'm everything. So olumu bintataaganya. So nagenza okulaba nga some Saturdays nina okubeerawo bannange n'empumulamu. Mama mmwe ne mumulaba nga ate ekisawo ekiri. Hallelujah. So ebimu olumu bannange kintuulamu. Hallelujah. So Saturdays ezimu bannange nja kuwumulanga muneetegeke, then Sunday tujje tusinze. Tulina services 2. Hallelujah. Services 2. Tulina ku makya, tulina n'olweggulo. Okitegedde ekintu ekyo. Yes, Mukama abanjagalire. Amina. Kandabe if it's your new time, it's your first time to come. Hallelujah. Nga gwe mulundi gwo gusoose. Mommy, please help me with a dream. Ate kirooto ki? Ekirooto kati learning to bannange ebirooto mubireese kati ate. Katonda wa Ibrahim, Isaka ne Yakobo. Bananga abapya baabo. Hallelujah. Grace Sema, you're most welcome. Lovelet, you're most welcome. Bane tubaaniriza, you're most welcome. Feel the presence of the Holy Spirit. Oli mu kifo ekituufu, it's my first time to attend a Bible study. Yes, you're most welcome. I believe you've learned something. I believe that otagenze bwatyo. I believe you've picked something. Hallelujah. Yes, so ulire emirembe gya Yesu. Amina. Fetuli munatero bwereza obukkiriza mu kwagala. Hallelujah. Ate Mukama akwagala yonna gy'oli. Ate bwereza bwaffe, it's our God is everywhere. Hallelujah. Our God is everywhere. Buli wooli Katonda wo waali. Hallelujah. So natera oba oyagala okwongera okutwegattako, having a family ng'ejjudde Yesu. Tuli mu bumu twagalana. Hallelujah. Wandiika ennamba eno. The number is 0706
969815. This is the number in case you want to be added. Baganyu jipininga. In case you want to be added on the WhatsApp altar. Twina WhatsApp altar. Twina choto chok WhatsApp. Yes, you can join and learn more things. Basobola okugoloka sanomanya. Waliwo links ezisindikibwayo. Yes, if you've just joined, don't forget to follow, because when you follow, you always get the notification that munange kakati live weri. Hallelujah. All of you knew. That is very beautiful. Hallelujah. Yes. So mukama bawenyo mukisabane. Thank you for attending. Thank you for coming. Hallelujah. Yes, mukama bawiche musingo okwagala abanjagalire natera abakuume. Era mukama katonda omuyinza w'ebintu byonna buli sekinomu abadde ku live eno mukama bakuume taata kuuma ekiro kyabwe sindika malayika zo mukama zibakuuma obugere bwabwe bulemu okwesittala ku mayinja ng'anaagala otaagabye agayitira mu ndagaano za kawuula ng'anaagala otaagabye agaleeta endagaano z'abafu ng'aneebijjulo mukama mu birooto byabwe kitange kuuma kubanga bw'otakuuma abakuumi bakuumira bwereere bakuuma empologoma ya yuda babikkulirwe ebyo bituufu bye balina okutegeera ssebo era mukwano gwange nga bazuukusa okusaba ng'ana omwoyo wa slamba nkolimira ekyoyo kya slamba ng'ana ekyoyo kya lesinensi ekyo ekibayisaako ne balema okusaba era mukama bawe ebituufu bye balina okusabira nga bazze okusaba mukama baleme okuva mu kifo kino nga taata bavuddewo kyekimu baddeyo nga waliwo ekisumuluddwa baddeyo nga waliwo mukama ekivuddewo taata ng'oggula obutuli bw'eggulu okubayiira ku ssaawa ey'omwenda natera mukama nabo babeere bamu ku bo boggulira mukama boogenda okuwa omukisa era tunakuddiza ekitiibwa n'amatendo nga tugamba yegwe katonda atukuumye taata twetoloza bbugwe ow'omuliro eri ennyumba zaffe bizinesi zaffe gye tuzirese mukama eri buli sekinomu ali ku mulimu obudde obw'ekiro twetoloza bbugwe ez'omuliro mukama waleme okubawo okwesittala kwonna waleme okubawo enkambi y'omubi yonna eyeggulumiza tuggalira amagombe agayitira mu tulo tuggalira amagombe agayitira mukama mu nteekateeka ez'enjawulo ssebo era tubinywesa omusaayi gwe yesu tunaabalamu ne tuzukuka ne tukugulumiza ne famire zaffe n'abantu baffe era tusabe nga tukkiriza mu linnya ly'eddungi erya yesu kristo mwana katonda omulamu amiina amiina mukama abanjagalire bannange nateera Rita tudduke mu Zabbuli ey'ekikumi twatula ekisa. Let's go in Psalms 121. Bane togenda nga tuyatudde kisa. Rita Koli. Oh, number for the tithe. Oh, anai, offering. Hallelujah. In case you have an offering, Rita Kwali banange. Rita network mtawanya. Bane in case you have an offering, yes, you want to offer, ogamba yes, nine ekiweebwayo kyange, nine ekimu kyange ky'ekumi. Hallelujah, I have my seed. Hallelujah. Waliwo amungo ine ensigoyo, you really want to share prayers. Ngoyagala tugabaneko ffenna okusaba. Hallelujah. Nze sigaana ngo bannaye ojja ne tusaba. Hallelujah. Nze nzikiririza ddala munnange ate totya. Hallelujah. Era naawe kennyini ng'oli eyo embeera ekutudde mu counseling. You want some counseling. Oyagala kwebuuzaako. Talk to the number of the bio planning naye. Hallelujah. Planning naye ajja kuba kubulya. So in case you have a seed offering, you can give. Hallelujah. Era mukama akuwa omukisa ng'osiga kyonna natera mukama naawe akuddizeewo olabe ekyomuyiika mu nsawo yo mu linnya erya Yesu mwana katonda omulamu. Amiina. So if it's a seed, you always screenshot and send. If it's for land, you say. If it's for anything, you can say. If it's for tithe, yes, include it. Ogambe kino, this is tithe, this is land, this is this. Hallelujah. Yes, so mukama akuwe nnyo omukisa. Hallelujah. Nga musiga. Rita Kwoli. Rita Kwoli. Rita. Network etwagaza ki? Rita gwaliko? Okay. Rita ndaba gundi yeeganye bambi. Rita Kwoli. Tudduke mu Zabbuli 121. Psalms 121. Naye musama amaaso gange eri ensozi tetukuwulira Rita
okubeerwa kwange kulivaawa okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi taliganya kigere kyange kusagaasagana ankuuma taabongotenga abakuuma Isirayiri taabongotenga so teyeebakenga Mukama ye mukuumi wange Mukama kye kisiikirize kyange eky'omukono gwange ogwa ddyo enjuba teri njokya emisana newankubadde omwezi ekiro Mukama anankuumanga eri obubi bwonna ono y'anankuumanga emmeeme yange Mukama anankuumanga amagenda gange n'amadda okuva leero n'okutuuka emirembe gyonna amu n'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa kimwokomo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'erya Buluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina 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 Mukama bannange abawe nnyo omukisa hallelujah Rita God bless you so much network y'ekyanze amiina natera ndabyeko ne Doni Mukama abawe nnyo omukisa amiina yeso Mukama abankuumire abansanyusize Doni otuuse bulungi ekyo kitiibwa nete ntubiddiza Mukama amiina omusinza waffe leero agenze hallelujah yes Mukama abawe nnyo omukisa amiina mami you said no speed wamulaga amiina eshiba tukiddiza Mukama naye wanange gatuti amiina mbeere bulungi baddange Mukama abanjagalira abankuumire amiina tulabike ku ssaawa 9 bye bye